yavuddeko ku yafeesi ya saba minisita kampuni ya Joint Stock Global Security yateeka omukono ku ndagaano n'eggwanga lya Uganda okuteekeramu bannayuganda obuuma mu mmotoka obulondoola wonna we bali. Kati okuvuga endiima owayingasi yasingi 25 omugoba w'ekidduka okukyukira awatalina kukyukira engasi yasingi 7 okwebalama ebitaala bya traffic engasi yasingi 13 Kampuni eno eya Joint Stock Company Global Security eya Russia esuubira okukuŋŋaanya amagoba ga busatu n'obuwumbi 6 mu bbanga lya myaka 10 gyegenda okumala ng'eddukanya omulimu gw'okuteeka obuuma obulondoola ebidduka mu ggwanga. Abaka ba Palamenti mbadde beti Nambooze Bakirike w'emukono n'amugga Goleti w'amawogola North bali mwezo nsubuga wanaka West n'abalala bakubaganye empawa bagutuuse ku mulimu ogugenda okukolebwa kampuni ya Russia. Ekifaananyi kye ne wabaawo akanyolagano nga tugamba bannange munaakomawa okulingiriza omuntu. Ebintu bino mubikola lwa kulingiriza ffe opposition. Bagamba twagala kutereza security ya ggwanga. Eteeka ne tuliyisa abakulu abo ne bagendo tuwa national ID ze mulaba n'okutuusa kati bannayuganda bangi tebafunanga national ID. Naye ssekyo kyokka tebangayo omuntu n'ogugwe baali bakutte ne baga nti abamenye ennyumba eno twaggyewo ebinkumu byabwe ne tubiteeka mu national database ne tubazuula nga yegundi ne gundi ow'egindi ativu mu ngeri komiti gy'eresemu report yaayo n'engeri minisita gy'annyonnyodde mu kubanga newankubadde omukisa tegumpeereddwa mbadde njagala minisita annyonnyole security kitegeeza ki kubanga nga tonnaba kuleeta digital number plates enguudo mbi mu Kampala bw'oba oyogera ku security enguudo okuba embi eyo yi security number 1 ekyokubiri bw'otunuulira cameras ze twaleeta mu ggwanga mwakwata mu kakiiko ka ICT nga tukyaziza CID department negamba nti cameras mwazira naye tunazikozesa kutuuka ku mutindo gwe zinakozesebwa they are underutilized kubanga n'ebyuma bituyina okukozesa okulaba nti tujjamu ekyo kye musuubira mu value for money tetunnababbireta ombagamba nti kino kikoleddwa kulondoola bannabyabufuzi ku cameras tezinnaba kuteekebwa ku mutindo gwe twagala ebyuma byaleetebwa cameras nfu so ebintu by'okuwambagata nakwata wano kwata eri tebigenda kukola naye nsembayo nga ntegeeza bannayuganda nti eno kampani tebaagira esente egenda tuyamba nnyo zino diru z'abantu abamu kulaba kutya bweweba business nga bwebaleeta city belts bwangu bwangu mwesibe emisipi kubanga oli ayina omu alese bizinesi asuubudde emisipi gy'emmotoka nti mugyesibe buspeed limit speed mubugule tracking devices bwogerako ziringa bitaala ebyama za kamera zibateeka ku streets obusi bweyongedde mu Uganda n'abantu bagenda nga babata ate ky'oba olaba nti n'amakomera gaffe gajudde kubanga bwe wabanga tewaliiwo ekireeta obukakafu nti ono ye yakikola ono ye yatagundi birwawo kati ky'oba olaba abantu abasi abata abantu si kyangu kubakwata kubanga tetulina kamera ezituuka buluwamu gavumenti okuvaayo okutandika okulondoola abantu bannayuganda ngebateekeramu motoka ne pikipiki obuuma obugenda okutrakinga buli omu waali ng'olabye nti gavumenti evaayo n'ekozesa n'emmundu zaayo polisi evaayo n'egaba emmundu zaayo ne zigenda ne zitulugunya ne zita abantu kati obuuma buno banabukozesa mutima mulungi abalina motoka mu kiseera kino bakusasula siringi 56 okufuna akuuma akalondoola ekidduka awamu enaba puleti endala songa abanagula motoka empya basasula siringi 75.